gwali rugero omusajja ngajja batandika okumubanja n'amabanja ngera nange bwengalina ngera naawe bwogalina yalina amabanja mangi nga waliwo amabanja miliyoni bbiri waliwo abamubanja miliyoni emu naye bonna bakambwe gaayitako dda amabanja atandise okwekweka abaana tebakyasoma omukazi engoye zaamuyulikira ku mubiri munnange musajja asiiba mu nsiko nga yeekwese bwe bajja mbagambe siriiwo ng'era ddala taliiwo yeekwese naye lumu aba atambula mu nsiko n'alengera empologoma ng'eyonsa obwana bwayo bubiri n'agyebalama n'ayitawo olweggulo aba atambulatambula mu bw'omu nsiko awulira abavubuka abanyumya amaliba gafuna amaliba g'ebisolo gafuna ye ate n'ogwa ku ddiba ly'empologoma obwavu obw'obumaze n'agasogoleka kyava atambula n'abatuukirira mugambye amaliba gakola ki nti ogalina gafuna nti amaliba g'empologoma nti kati ago bw'ogafuna oba ofuuse tayikuni w'omu kibuga wano n'abagamba mwe mugagula nti naffe kennyini tugagula n'abagamba ngalina oyina gaaki gampologoma oyina ameka inaagento bbiri neryenkulu limu mumpa mmeka ag'enkulu buli ddiba tugenda kuwa miliyoni enkulu miliyoni bbiri ento 55 n'akimanyaga amabanja gakoze gatya alamuliza ku mpologoma ennamu obwavu bubi kakati agamba kati mumpeeko riboni mu kyalo bagiyita riboni mu Kampala tugiyita deposit mumpeeko deposit nga bamukwatirako miliyoni esi nga bawandiika awo we baali enkya bw'otagatuwa miliyoni bbiri oyongeramu endala mmeka nabaga nti enkya nga leeta ndi musajja mukulu sirimba nga bamuwa miliyoni bbiri ng'adda waka agamba omukyala sente ezo ababanja bwe bajja ababanja miliyoni emu gibawe n'oli abanja miliyoni bbiri muweeka emu omugambe nkomawo omukyala ku makya n'amubuuza ozijjeewa nti ndeka zirimu okufa n'obulamu naye nabuuza omusajja n'akwata effumu ejjambiya n'omuggo obiwulidde ebyo ekikozi aha bitta empologoma ng'ate ye abaana n'alumba kati n'amabanja gaweze ab'empologoma nabo bakola ki bw'atagaleeta asasula nnya n'ayingira ensiko oba kyamukisa mulungi oba kyamukisa mubisi manyi naye ye empologoma yaliwo kati gw'omanyi oba kyamukisa mulungi oba kyamukisa mubi yaliwo ng'ate eyonsa n'agitunuulira temulaba ebirowoozo ne bimugamba bw'otagitta ekutta ekisooka togisinga maanyi ate togisinga misinde ne bw'osalawo okudda omusajja ng'ajja akwata effumu lye yasookayo ng'agipima effumu lyayuza ku kutu omusajja na empologoma n'eyimuka n'emulaba naye n'agiraba ne bagasimba mpologoma y'abaana omusajja kati asigaza omuggo n'ejjambiya effumu lyo ligenze tajja ddino nayo oba kye yakola kyamagezi oba kya busiru gw'omanyi n'ejjambiya gye yayinawo n'agikasuka yakuba bukubi mu mbiriizi eti
omugo nze nawe teri amanyi oba gwalagawa. Empologoma netandika. Jukira ebirowoozo bye bigambo. Togisinga misinde ate togisinga maanyi, kitegeeza owedde. Naye n'agamba nti ennyanja ekuttoomira nange nziruse. Agenda okuwulira ng'emabega omusinde gw'empologoma gusembera. Obwongo bwe ne bumugamba nti owedde. Oba kakyakamutega. N'agwa. Olw'okutya okungi bwe yagwa yazirikirawo. Kati bw'azirika jjukira azirisa abanga afudde, not so. Ate empologoma teri abifudde. Empologoma n'emutuukako ng'eraba afudde ne yeekalakaasizaawo ekuula ebiti. Kati nno waaliwo abavubuka babiri nga bali ku muti nga baalabye ka movie okuva lwe kaatandise. Mpaka we katuuse. Baabirabye nabo basirikiddeyo teri anyega munne. Oyogere empologoma ekunone. Empologoma ebeere awo yeekalakaasa bagenda okulaba waliwo omusajja yavuga nga kipikapu ng'ayina ekibundu bino biyimirira bwongere ebyabatujju ab'empologoma ab'ebisolo. Ne bamulengera ng'ayita mu kkubo ne bamuleekaanira, "Ssebo yimirira, waliwo empologoma eyagala kulya muntu naye tennamulya." Omusajja ow'ekibundu n'avaayo, apaakinga n'avaayo, empologoma n'agirengera, yagikuba eki? N'efa. Empologoma bw'efa, wabula mwagala engero, teri wadde akaana akoogera. Kaakati empologoma bw'efa, omusajja ye yali tamanyi bya ddiiru z'amaliba. Yakwata bukwasi mulwadde bwe yazirise n'amussa mu mmotoka amutwala mu ddwaliro. N'alagira abasawo ddwaliro ery'ebbeeyi nti kyonna kye mwetaaga mumbuulire. I'm going to pay each and everything. Njagala omusajja oyo ngazze engulu. Omutujju ono ow'ebisolo yali bize. N'addayo anoonye abaabwe b'omusajja ono bajje bamubeereko mu ddwaliro. So n'atuuka waka n'asanga abaama banja. Ab'eddiba ly'empologoma ntumidde nnyo abaterekako obusimu mu kyaki ng'ewa Museveni temubulekaako. Abaamaliba g'empologoma nga babanja ezi. Jjukira waliwo ne balansi wa miliyoni. Bonna bali awo. Omutujju naga kiki kyekiri wano kyekiri wano. Anti bano babanja, omwami yagenze takomawo, mubanja mmeka? Ng'ababalira bubalizi, bonna n'abasasula n'abamalayo. N'abuuza abaana lwaki tebali ku ssomero. Abaana sente zaabula, mbatwale mu masomero ag'ebbeeyi, n'asasula each and everything. Owaayo omukyala ng'olabika bulala, anti kaakati nze nakoma okukola ebya saluuni nga nkyali mugole, sooka okendeko mu saluuni. N'amutwala ne mu botiki, omukazi n'anyirira bannange. Kifo ki? Bannange omukazi yanyirira kano kankayiseewo. Omukazi gw'otataddeemu ssente aba mubi. Naye omukazi gw'otaddeemu ssente. Basajja abakyala munkubireko mu ngalo, sikayisizaawo. Naawo. Kakati n'akwata omukyala n'amutwala mu ddwaliro alabirira ebba. Naye ebba tanadda ngulu. Wayita ennaku ezo. Omuyaya akyali mu kkoma. Jukira yagenda mu kkoma ng'amanyi empologoma ekoze etya? Lunaku lw'okusatu adde engulu. Agenda okulaba. Alaba amataala. Teyafaayo okutunula bbali na bbali. Ava mu eddoboozi lugamba. Ava! Mu lubuto lwe. Kaabasawo nti, alabika alina ekimulinnye ku bwongo, mukube empiso yeebake. Mukube empiso ne yeebake. Empiso olwaggwako.
sementi, utanda, abantu batambula bati. Buza, abaye, mwe mu lubuto lw'empologoma mukyakalira y'obukyakalizi? Kati omukyala we yali atudde. N'agamba, naye sookoleko, n'alabika amanyi empologoma yakolera. Omukyala n'asituka kuba omusajja yali tamulabye, n'asituka n'agamba, mwami! Abakyayiwero, empologoma eno nga njozi. Bwe yamala okundya, naawe n'ekunonewa. Omusajja, omukazi n'agamba, nedda leka nkubuulire. Empologoma teyandya, naawe teyakulya. Teyandya. Tuliwa. Tuli mu ddwaliro. Ddwaliro. Abamabanja. Nti munne kati linda nkunyumize story nti omusajja omukubi w'ebisolo nti yajja n'akusanga ng'ozirise ekiwologoma n'akikuba nekitta n'akitta n'akuleeta mu ddwaliro n'ajja n'ewaka nti aha n'asangawo abamabanja bonna n'abasasula n'abaana n'abatwala mu ssomero. Ye mukyala ng'onyirira nti anti yatta empologoma era ye yakola ne bino byonna. Olimba yowai ez'eddwaliro tuyitewo okutoloka. Yali yabanyira ebyotoloka. Tuyitewo okutoloka. Muddirisa nti anti yatta empologoma n'ez'eddwaliro yakola atya? Sajja ne yeewuunya anti oyo musajja nabaki? Aba akyebuuza. Musajja yali ayambala zibutusi. Kajja. Omulwadde wange yazze engulu. Anti wuno yazze engulu taata. Omusajja eyadde engulu n'atuula ku kitanda. Ssebo, gwe wasse empologoma eyabadde engoba nti ye. N'osasula amabanja agabadde nga nsuza ku nsiko nti ye. Twala abaana bange ku ssomero nti ye. Mukyala wange n'omunjiriza bw'otyo nti ye. N'osasula n'eddwaliro nti ye. Weddira ki? Ko omusajja n'eddira nvuma. Omusajja n'akwata mukyala we ku mukono. Mukyala! Nze naawe, n'abaana, ne famire yange yonna, omuziro gw'enkebuka, kati tuguvuddemu, kati fenna tweddira nvuma, kubanga enkebuka teyasobola kutuyamba, naye nvuma ye yatuyamba. Bayibuli kyeva eyogera nti ffe abaalokoka kati tuli baana ba nvuma, kika kitukuvu, gwanga ddonde, tuli bantu ba nvuma. Kubanga omuntu gy'oli erinnya lye ye Yesu yatusanga nga biani yabitutwalaganya ekiani nga kikufuukidde empologoma. Bayibuli egamba nti Setaani awuluguma ng'empologoma ng'anoonya gw'anaalya. Naawe waliwo ekyali kikufuukidde empologoma omuntu gyo n'ayingirawo. Abavubuka abaali ku muti abaalaba movie, abakubi b'enduulu, abo be babuuzi b'enjiri, abaayita Yesu najja n'akuyamba, be baamukuyambako ne bamuyita najja n'akola atya? Abange kambuuze, oyo omusajja tagwana kwagalibwa. Abange kimbulizo yakuliraanye mugaye naye owange, oyo omusajja tagwana kwagalibwa. He deserves to be loved. Emiziro gyaffe nze n'ogwange sigumanyi. Tejasobola kutuyamba. Naye Yesu, kyetuva tusenguka ffenna ne tumuyita kitaffe. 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 Sometimes, taata wo si y'oyo gw'osha yalinga naye DNA. Sometimes tata wo yo yakubereddewo. We may share the DNA naye nga tomberedewo. Naye nga waliwo musajja ku kyalo amberedewo
oyo ye kitange. Yesu yegana baganda be misana tuku mu church. Naga nti nze mange ne baganda bange bebano abambereddewo abali nange wano abawulira ekigambo kya Katonda ne bakyekuuma abo ye family. Weni komukono ganti I love you Lord. Chidemo chogere I love you Lord. Namanyi gogo na I love you Lord. Omusajja yayimba akayimba Pastor Wilson. Kagenda bwe kati. Entasime bulajiwa nange nkeddo kwebaza omwana watate yamanya nandokola abange nanonyereze ebigambo byemba nkozesa okwebaza ebingi ennyo byambuze nafunyeyo butono ddala. O Yesu webale olw'okundaga omukwano nange nondokola nza tayagala eyasuulibwa gwe nonnonda. Labo mpita na mwana kankwebaze omukwano gw'abazadde nze saagumanya mange yanfako mutone taata bw'atyo naye ani yali njagadde nze ani yali mpisa omwana ani yali nguddeko mu kafuba nangumya nga ggwe bw'okola webaleera. O Yesu webale olw'okundaga omukwano nange nondokola nza tayagala eyasuulibwa gwe nonnonda. Labo mpita na mwana kankwebaze abaana ku ssomero banduuliranga wulira nga baagala nnyo bamanye kitanga nzaala era nga batuula ne beegeyamu lwaki tebankyalira abazadde lwe baba bakyadde nga nze nja kutunula banjiwe ku migaati gyabwe oluusi ne bammenyeramu okutuusa lwe bansitukiramu. Ye simanyi oli mwana gwa mbwa ekyo kyannuma ne kinnyiga ne nneebuuza nfaanana mbwa naye Yesu nangumya nandokola kati ndi mulangira. Abange nange kambuuse ekibuuzo omuntu bw'atyo tagwana kwagalibwa. Bwe bakusuula n'alonda ne bakuloga n'akuwonya naawe kennyini olumu ne weeroga naye era Katonda n'akuwonya ng'ate gwe weeroze. Walidde ffene n'olya ebijanjaalo n'olya amagi n'olya lumonde eryo ddogo lyennyini mu lubuto n'oteekako empengere n'enswa olubuto oluloze n'olyoka wenna n'ozimbagala akabuto ne bakayita ssente nga bulwadde bwereere naye Yesu olw'ekisa kye wadde weeroze era n'akola atya n'ogenda n'owakankula kisiriimu kyo. Abamu muyiribye ne munoonya siriimu nga Yesu bw'amusembezaayo nga ggwe kennyini gw'onoonya siriimu. Am I talking to somebody? Nga mweke nyini sirimu mwe mumuyiga misana na chiro sirimu mumuteka mune sente mumunonye. Namwe sirimu bakute ne mukoma we wa Yesu sasira sasira natunulira chiddo fije nanga nti waye nchagala kanchi sasira. Nga gwobye wakankulidde abange kambuze oyo musajja tagwana kwagalibwa waniko mukono gaye I love you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ne webaka nofuluta waliwo abebaka ne bebaka bubi bambi yebaka bwayasamiridde nga n'okutunula bwatunula ali mutulo yagenze okwebaka ng'alina bye yeewuunya omwana egulemerayo
Choka kubiye nje vyo inake wakane viku. Biandi vade viku yingidi. Nozu kukango kusenengo kusebiye nje. Na ye katonda nabiziza. Nebita wano webiti. Nebita kuyingira. Nebita wano webiti. Nebita kuyingira. Oyo musajja tagwana kwa garibwa. Abantu bakutusa amagulu olwabo boda boda. Alright? Na ye gwe, mirundi emekango tambulira ku boda mu wiki. Nga miyitirivu. Tonna bakufuna kabenje. Abange tagwana kwa garibwa. Waka imba nga chibogeyo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Mwagala Yesu wange mwagala nyo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Kubanga buli chenina Yesu wange ya chinkolede. Tukaimbe fena tulire. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Mwagala Yesu wange mwagala nyo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Kubanga buli chenina Yesu wange ya chinkolede. Tugende. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Era mwagala Yesu wange mwagala nyo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Kubanga buli chenina Yesu wange ya chinkolede. Tuyimbe. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Mwagala Yesu wange mwagala nyo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Kubanga Yesu wange. Tuteke kengalo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Mwagala Yesu wange mwagala nyo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Kubanga Tiwaniko mukono mugambe. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Hallelujah. Mwagala Hallelujah. Hallelujah. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Hallelujah. Oh. Wanike mikono kole moto. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Hallelujah. Hallelujah. Yesu wange. Hallelujah. Oh. Yesu wange. Hallelujah! Hallelujah! Namba wube mikono! Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Hallelujah! Mwagala Yesu wange mwagala nyo. Mwagala Yesu wange mwagala oyo. Kubanga Yesu wange mwagala oyo. Hallelujah! Abantu abasinga obungi baagala nnyo okwagalibwa. Nenga bote baagala kwagala. Many people they love to be loved, but they don't love to love. Banje, omusajja tanjagala naye gw'omwagala. Omukazi tanjagala naye gw'omwagala. Because love attracts love. There is a verse which says, Njagalabo. Because love attracts love. Njagalabo abakola batya. Abange katusoma olunyiriri. Tunava wanonga tatusomia olunyiriri. Bikula wa matupe wano. Matayo abiri mpiri. Matthew 22. Genda kusoma olunyiriri olwasatu mu musanvu. Alright, abiri mu biri asatu mu musanvu. Agambye atya? Eyoluzungu egamba, He said to him, Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Love the Lord your God with all your soul, with all your heart, with all your soul, and with all your mind.
yagalanga oba oyagalanga mukama katonda wo oba yagalanga mukama katonda wo no mutima gogona nememe yoyona yoluganda egambye tya aha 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 mukama afebasibwe akati no Katonda rwede tuchimanya atwagala na yakati feddimwe dene lya tusigazza kwe kumwagala ate bwe tumwagala tumulage nti tumwagala because waliwo abantu banja abagamba nse mwagala mu mutima mwagala mwagala na Bible ge mwagale wenna kitegeeza ogenda kumulaga nti okolotya nti omwagala amina okay olwalero njagala kuwunzika bwenti Nina abana banjiko naye bonna tebali sharp mwana omuyeka yali sharp gwenjagala okuyita njogere naye Josephine jangu abasigadde bonna oyinza obayita n'omuwaka zindalo nakutunulira butunulizi oba nayogerayo kimu naye kano ko kajja biddamu yaddira ebigambo by'abaganda be bonna bye bandyogedde n'abyesigaliza yangu kuchituti. Ngena mbuze chibuzo kwa habita bubi, kwa habita bulunji, mkasta mumulaba, nensiyo nemulaba. Ulimu kamera nyabu. Okay. Mbuze muluganda muluzungu. Muluganda. Jibaleko nyabu. Duncan ya kuchaye. Guni teriko. Ubaguoyo gede mpola. Okay. All right. Onjagala. Njagala nnyo. Okay. Ekibuzo kikino. Lwaki onjagala? Kubanga nawe. Okay. Kubanga nkwagala. Mwana tasa ekibuzo mu ngeri gye saasuubidde tabimazeeko. Genda. Abimazeeko. Kakati. Always the question is, lwaki njagala Katonda? Abantu abamu baagala Katonda. Mu church ne bajja. Nemukusiba ne bayingira okuwaayo ne bawaayo nenga baagala Katonda olw'ebyo byagenda okukola era Katonda bwa delaying okubikola nga baweta right tetwagala Katonda olw'ebyo byagenda okukola abasajja basatu nga bagenda kubatusula mu muliro Baba buuza Katonda n'abalokola gwe mulemerako. Ne baddamu ansa oba tulokola. Oba tatulokola. Ffe kye tukola tukimanyi. Tetugenda kusinza kifaananyi. Oteekwa okutuuka ku levo ng'oyagala Katonda si lw'ebyo by'osuubira. Ng'oyagala Katonda olw'ebyo bye yakoledda. Okitegedde bulungi. Twagala Katonda olw'ekyo kye yatukoledda ku musaalaba. Twagala Katonda olw'ekyo kyali. Wano waliwo abafumbo abali wano nga mwaze mwembi n'omukyala. Mwami Julius omukyala aliwo. Mwami Kijambu omukyala teyaze. Wali ali araundi wano. Ajangu jangu mwami Kijambu. Mwami Kijambu mumukubireko engalo ez'amaanyi. Nga muzirekedde awo nga tannatuuka ate naye mugezi. Atambula mpola zigira zikubwa. Mujje ku kituuti. Sanyuso kulaba dda wano ne zadde lyaffe sanyuso kulaba mukyala Kijambu kama akuwa omukisa dda wano
Kamba wene kubirabo lwa kusaba mwembi mwami Julius Chimurume. Webali kusaba na mchala. Webali kusaba na mwami. Mwami Julius mkama ebazwe. All right. Now, mwami chijambu mwechi mwomo zindalo. Ona yu mchala. Sebo. Omwagala. Nyo. Lwacho omwagala. Mwagala. Kuluwe vyo byankolera. Oh, bwana abirekera. Nga mchao. Mpera mama omuzindaro. Mama wa mama. Anti kati omwami muweereza kati olwocho. Bola malirizo oli kubituuti. Wamma omwami omwagala. Musumba. Lwacho omwagala. Nga bingi byambeereddewo. Bingi byakubeereddewo. Bw'obijjukira bw'oti. Owulira nga omukwano gweyongera. Sente ne bwe zibulamu obw'olumu. N'ojjukirako bye yakola emabega. Ono ayagala muzindaalo. Mukama yeebazibwe. Kakati. Mwami Kijjambo abeera open and frank. Yakugambye. Mwagala lw'ebyo byakola ki? Bwastopinga. Mama inakwenyweza. Uberengo bikola. Now, omuchara nakugamba. Njagala omwami olwebyo byambeereddewo. Omanyi omuntu nga alina byakubeereddewo. Ne bw'obanga ayagala okukemebwa. N'otandika okujjukira byakubeereddewo. Oganti, nedda. Kambeerewo. Okitegedde bulungi? Wamma Mukama abawa omukisa. Kakati, bamekanga oli mu courtship. Ani agenda okuwanika omukono wano? Ani mumbulireyo abali mu courtship? Tewali aliwo, bonna basirise. Omuwala omu ngajja akwanibwa omulenzi. Omuwala ng'abuuza omulenzi, naye ddala buli kaseera ongamba lwaki onjagala, lwaki onjagala. Omulenzi ng'amugamba kankubulye gw'obasinga bonna. Mbasinga mu ki? Onyerera. Omuwala n'amubuuza, bwe nnaalekeraawo okunyirira kubanga okunyirira kwa kiseera. Mulenzi ne yeekazaakazaamwa naye ng'omuwala amutegedde. Ayagala kunyirira ate okunyirira kukoma. Omulala yakwana omulala ayagala kumuwasa namuza lwaki? Olina amaaso. Bwe ndifuna akabenje. Erisse erimu ne balikoona. Ne livaamu ki ekiriddako awo? Tekisoboka ekyo. Tekikaakubaasika. Tekisoboka. Mu linnya lya Yesu tekisoboka. Naye ng'omuwala ategedde nti ono maaso ge gakola ki? Kale nno abantu baagala abantu olw'ebyo ebibaliko ng'ate biggwaawo. Entumbwe eggwaawo. Amaaso n'amaaso okimanyi nti gaggwaawo. Muntu alwala ne gagwayo munda eyo. Okimanyi nti obulungi buggwaawo. Okitegedde bulungi? Akasusu kaggwaawo, buli kimu kiggwaawo, n'enjogera ya sitiriyo eggwaawo. I love you Tony. Akwagala lwakuba tannazaala baana bamuleekaanya. Bwanazaala ya bwana busatu nga bulalu nga Kampala nga bumuleekaanya. Sitiriyo ejja kuggwaawo. Naye gwe lukasukulike. Sitiriyo gye nayagala. Eno, tetwagala ba, toyagalanga omuntu olw'ebintu ebyo ebiggwaawo. Bikola bitya abooluganda?
bikora biti abooluganda. Nali lulenzi lulungi nnyo nga sinnamera nvi. Nali lulenzi nga sinnafuna lubuto luno, lubuto lwannyonoona nnyo. Nalina akabuto kange nga kalinga ka President Kagame, kagwa kuno bwe kati. Era nayambalanga obusuuti bwange nabugulanga eyo mwowino nga bunfiti nga bulungi. Kati olwaleero olwana nekkooti ogisiba eppeesa lyagala kkutuka. Nayonooneka figa ya nze gwe mulaba naliwo. Naliwo ng'abawala bagwirana kati tekyali agwirana. Naye lulinga bagwirana nga nange neewulira kafiga nga keeko. N'obumpi tebabulaba olw'obulungi bwe nali nnina. Nali mulungi nga babulako katono kumpita beautiful. Abantu nga bawaba ne batampita handisaba. Ekyali ekitali kirungi kyali kimu zaali njala ez'ebigere. Nali mulungi. Naye emyaka ogenda okugira akaviri akali akaddugavu obulungi katandise okubaamu amabala. Kati nalabye n'endala zitandise okujja wano. Nze nga sirina nkanyanya. Kandi bulenzi luki kati omuwala gwe nakubanga mu biseera ebyakomewa ndabe. So obulungi bukoma. Golowooza neeyogerako nzeka naawe genda otunulemu mu bifaananyi eby'emyaka 10 egiyise olabe. Wali mata naye kati bakutunuulire. Kati oli chai mukalu. Ky'ova olaba nti ebintu bino bikwawo toyagala munno lw'ebyo ebikola ki? Erimu abaagala okuwasa n'okufumbirwa omuntu mutunuulire, omutunuulire ng'akaddiye olabe onoobeera naye ng'atandise okufa empola empola. Omanyi Katonda yakola okufa nga kujjira mu slow motion, akujjira mu installments. Abantu bafiira mu installments doctor. Ogenda okugira ng'omuntu amaaso takyalaba bulungi ago gaakola ki? Ogenda okugira ng'alina ebimumeketa meketa amagulu takyasobola kutambula bulungi. Abantu Katonda yatukola nga tetufa lumu. Nambira ku muno tufiira mu installments. Kakati soko otunuulire munno ng'amaaso gafudde, ng'amannyo temulineeri buguddeko. Ono sigala omwagala. Bameka batana bakufumbirwa nakuwaza. Mwegendereze. Andi mwagala nyaba wanvu bokka. Mutunulire ku myaka 6-7 omuwanvu wo. Kwegamba mulavu y'okufumbiriganwa waliwo by'olina okubala kibalo ogana no ku myaka 7 anaaba waali kaggo naye n'osanga abalala nga ku myaka 7 alinga atandika obulamu kubanga talina bwe yeweta ate omumpi yeweta. Kale nno ebibalo. Kati tuveeyo eyo tudde ku Kristo. Bwe tuba twagala Yesu tetumwagala lwa kifaananyi kiri kye tulaba kye batimba mu makereziya n'awalala ku kalenda. Tumwagala olw'ebikyo kyali. He is good. He has been. We have tested.
tulozezzaako ku bulungi bwe. Tulozezzaako ku ki? Tulozezzaako ku ki? Nina omwana wano gwe sijja kwogera linnya yangamba ekigambo. Yangamba kitange ne bwajja kati. I choose you. I choose you. Lwaki? Simumanyi. Nakola mula bakodda nga ndi muto. Gwe gwe mmanyi. I choose you. Lwaki? Ndowooza waliwo bye tuyiseemu. Nalaba nga at least there is a part that I have played. I have a great friend. Yangamba ekigambo. Nangamba, tuyise mu buzibu n'omwami wange. Manyo obunafu bwange. Naye Yesu ne bwajja nga waliwo omukisa ogugamba nti ddamu olonde omusajja era nnonda ye. Ekintu ekyo kyankuba wala teyamanya nti kinkubye wala. Kwegamba apart from obunafu bwe akanti era nonda ye. Abang omuzungu omugagga ne Yesu olonda kani chimbulizo yakuliranye bwe balonda omuzungu omugagga bwe baleeta omugagga ne Yesu olonda kani ayogerera wona alimba. Leta abasumba bakune Uganda osimbawo Bill Gates osimbewo ne Yesu olabe gwagenda okulondawo. Egwe abantu nga baagala abazungu twakyaza abazungu wano mulundi ogwatsooka abazungu abajja babeerawo olunaku lumu lwa Sande nakulabira ng'omusumba abantu bakyamumanyi bonna baddukidde kubatenkanya luzungu Misiri ipudawuni batetenkanya oluzungu sukulu fizi no sukulu fizi mye batetenkanya oluzungu nze gwe babadde baddukirako musumba nzize mu counseling nsabirako bali ku bazungu. Oluzungu lwaki togende wa Yesu ategeera Oluganda n'omunyonnyola mu Luganda ku bazungu. Emisiri ipo badi dawuni abange twagale Yesu newankubadde ng'essaala alabika ng'atannagiddamu naye olw'ebyo byatukoledde emabega he deserves to be loved. Omukazi omwami n'ava mu Januari ng'akulabirira mu Desemba ennyama ebuze n'onoba emyezi kumi na gumu togibala jaza kubeererawo waliwo nno n'abakyala nga be babeererawo abasajja musajja n'atabibala mukama waffe yebazibu mbuliza ku muno nti mugambe wadde essaala tannagiddamu naye olw'ebyo byakoze emabega mwagale mugambe wadde olina by'oyitamu naye olw'ebyo bye yaakakoze mwagale mugambe wadde biri bwe biti naye olw'ekyo kyali mwagale bameka abaagala Yesu muwanike emikono tumugambe nkwagala nnyo Yesu. Nga mmaliriza bwe twagala Yesu n'okumugamba tumugambe Yesu agenda n'asoberwa mu kusaba kwaffe ekiro oba ku makya oba olw'eggulo ng'essaala yonna teriimu kagamba I love you Jesus ng'essaala yonna ejjuddemu begging mpa mpa emmotoka ne tusakala n'obulago mpa emmotoka njagala nnyumba njagala ttaka njagala kakakakakeke njagala ngoye rakakakaka njagala mbaga nakutunuulira
ngolinga bano Pastor Wilson be yayimbako kani nkwagala aha gwe wajja mu bulokole kukula Katonda nga gwe wasenga Yesu kumukula bukuzi oyina mubezi byomwagala ko na yeye tomwagala ataba abalokole bebanji abange muleke njogere wadde bino tebiwoma abalokole banji ne wano webali nga mwagala Yesu olwebyo bye mwagala abawe munonya kumukula kyovola bamuyingira mukusiba nga musibirira bintu kyovola bamakanisa gaba nabiga juza kubanga bakulagula ne Katonda byatayagala kola okitegedde bakulagula ebitali mu kwagala kwa Katonda naye kubanga gwe Yesu byomwagalako buli omu wanika Bayibuli otulabe anti laba kani nkwagala aha kati esaawa zino ne malamba gamba okusaba owulira Mukama ekizimba Mukama ekifuba kiruma Mukama ebyo byonna nga tonnabisaba abimanyi Bayibuli egamba etya mu kitabo kya Zabbuli kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya Katonda akuwonya lwa kumwagala God gives you things because you love him God appreciates your love towards him Molekerawo begging styles of prayer. Chovola banoku shinza kwe Uganda kufu. Kufu befufu rufu. Bagamba. Tugenda mukushinza kati aleluya. Tekateko mutima go. Tugenda kushinza. Zibiri za maso. Totumula kunyoma Katonda. Tugenda kushinza. Monsi mulimu enaku neboza oba erikoma mazima nosaba otyo nosiba nga nayembera kati olwo nawulira ng'olwakoza atya abanga okuzibiriza obuuso bwo si kwe kusinza n'okwewombeeka ennyo si kwe kusinza Na ye, I love the English people. Baine nyimbe ziwana Katonda. I love you, Lord. Wane Uganda mwagana na okuruvunura. Muulira tebibakolera. Mwe muyimba byannaku ne mubiyita okusinza. Muyimba byannaku obuyimba obugende empole empola. Mujje tugende kuna mulo olwo sinza oli mukuyita abantu boyita abamu batuusedde tebabiwulira abange kanisa ino kugogolwa tuddeyo tuyimbe nyimba ezokwagala Katonda loving God is worshiping God tuyimbe nyimba ezokwagala Katonda ebyo byetuzibiriza obuso ne tuyimbe nyimba zennaku nga luyimba kyolulala Oli wana ngonyike hanyike mitima nzuno sebonyika nango mwana yasinziza ne tugenda mu moyo ogwawa ogwenna ku mpozi twetaaga okuyiya ennyimba ezirimu nkwagala nnyo Yesu oli mukwano gwange nkwagala nnyo Yesu Siri kwabulira nenda bikandibera composer. Nakwaze nyimba temuzifulumya. Kakati
Tweta go kutandika okuyimba ennyimba nga zirimu okwagala Katonda. Si Katonda twagala naye fokola ki okumwagala. Ebyo bye muwana wana bakyala bammwe. Mukyuse bukyusa awabadde omukyala, awabadde Nakayi, oteekewo Yesu. Awabadde Kibirige, oteekewo erinnya lya Mukama. Namwe abayiiya b'ennyimba, muyiiya ennyimba ez'ennaku ffenna ne mutunakuwazane. Bwe mutuuka ku za sacula ne muwaana abalenzi. Mbadde nteesa bwe nti bebi tufuneyo akasinga tukazimbeko bwa babiri nze naawe kuba nti ddemu okusigala omu. Ne muwaana abalenzi. Lwaki temuyiyayo ennyimba? Lwaki toyimbayo oluyimba nga lwoluwaana Katonda n'omugamba? Mbadde nteesa bwe nti Yesu twebeerereko wano. Kuba bw'ombeerera talalatatatata. N'oyimba ennyimba eyinza okuba mu sitayiro yo, sikugamba kopi endala. Eyinza okuba mu sitayiro yo naye n'owaana Yesu nga mukwano gwo, n'owulira nga ddala naawe okoze otya. Ebyo Yesu abyagala. Jesus love to love, but also he love to be loved. Kyava agamba njagala abo abangi. Bwe mba muliranye, woliranye muyimbi, mugambe muyimbi kwe kyusaamu. Yiyayo ku nnyimba eziwaana Yesu. Kino kye ndi, I love my mommy. Kwe tusobola kuwaana Yesu? Munaawaananga basajja abafa ne bavunda, abasajja abagenda mu kaabuyonjo n'okulwayo ne balwayo be muwaana. Bandi yangu yeyo nno. Abakazi abagenda mu kaabuyonjo ne bavayo nga bayomba tipi zaaweddewo. Nombuzo okozesezza ki? I have found my way. Tuwaane Yesu atagenda mu kaabuyonjo, tumumalireko amapenzi, tumumalireko amalavu, tumulage nti Yesu tukwaga. If you were to pray for 1 hour, show that you love him for 40 minutes. Muyimbire nyimbe zimuwaana, oyogere ebigambo ebimuwaana for 40 minutes. Kubuulira amazima. Eyesala gy'onoosabira eddakiika 15 egenda kuddibwamu mangu kubanga wamwagadde. Kankubuulire. Twakolebwa mu kifaananyi kya Katonda Edi. Edi omuntu nga yakuwaanya, kankubuulire, oyinza n'omuwa kamera. Ojjukira lwaggulo nti sokoleke kamera. Nga kamera yagenze, nze ndabye abaami n'abakyala abaagalana, n'osanga omwami mu nnyumba nga ataddemu sikaati y'omukazi. Obadde ki? Bali omwo banyumya banyumirwa booza bintu, naye ali mu sikaati bali mulaavu. Kwa omusajja omukulu abantu baagalana, omusajja n'agaba ennyumba, bamala kubanga beekyawa nagakoza ennyumba nalina gimuwa nga yagenda dda. Ekyo balaba, ntera okuwa amagezi abakyala nti bw'oba oyagala omwami akukolera ebintu, tajja bikola by force, ajja bikola by love. Beeramu obwongo, beeramu amagezi. Kasita yeeyogeza, nja kugulirayo bodaboda ekuleeterengayo omutwalo gwe kimaakinge. Mube nga mutudde mu ntebe, leeta omutwe gwe guteeke ku bisambi bwe muweeweete. Bebi, wali ogambye okugula booda? Hey, najiguze kaadi erwe.
kuandika wano. Baby. Baby olimba. Baby olimba. Chukulu ya gala nyoko. Saka. Nkwe manjide. Wandika wano tulavi. Mwetaka liye jindi ndi kuwande. Uga. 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 Ata kutia kuyentia. Ngabuwa musala kunjara. Bomo masaji ngebigiri. Itaka wani kawa notulave. Gwereto rupapura. Oba walutekezenda luwera wawo. Samusoni yaloko pyebyama bya Katonda. Lwalavu. Omwami wo bino bye mugamba mbwa abasajja bakambwe ojja kumwogeza ne byatandi yogedde lwa love. Love ekozesa abantu neri Katonda bwe kityo. Muzabuli nakugambya agamba nti bw'omuteeka ko okwagala kwo ngakuwonya ngakuwa alokopye ebigamba ojja muwangaza njja mulaga obulokozi bwange n'abeeranga wamu naye kubanga akoze atya anjagadde. Ngambira kumunogwe mwagale bwagazi. Awasiga dosirike. Chigambe no mulala gwe mwagale bwagazi. Osirike. Gamba no woku satu gwe mwagale bwagazi. Osirike. Bameka bagala Katonda. Chimugambe kompulire. Omubuliza amalirize emirundi esatu mbadde nakamaliriza ebiri ogwo kusatu nga maliriza. Bwetuteekawo okusaba ebigambo by'okusaba tulina bingi eby'okusinza tulina bitono era bu ate naddala ng'ogambye abantu muyingire mu lutalo lw'omwoyo bananga abantu baakoowa sitaani olutalo lw'omwoyo bayinza n'otubeeramu ekumala essaawa ezi okusaba ne bakubeeramu essaawa ne bw'obagamba kati banange tugenda kwogera ku bulungi bwa Mukama tugenda kusinza Mukama nga bwebebe you are so good Lord. Oli mulungi Mukama. Teri akwenkana teri akulinga. Mukama. Olina amaanyi. Engalo nga zikola ki? Naye mbabuulira amazima abantu abaagala Katonda. Ebigambo by'okwagala n'okusinza bye byandisinza obungi okusinga by'osaba. Kubanga ne by'oyagala okusaba abimanyi nga tonnaba kubisaba. Era asobola n'okubikuwa nga tonnaba kubisaba. Obulokozi tewabusaba naye yabukuwa. Obulamu nga tonnabusaba yabukuwa. N'ebintu by'olina ebisinga tewabisaba naye yabikuwa. Asobola okubikuwa nga tonnasaba. Asobola bikuwa nga tonnasaba. Gwe mwagale, gwe musinze. Ng'owaata amatooke, yimba obuyimba bw'okumwagala. Abayiiya baawana ab'ennyimba mwenna mbagobye ku nnyimba endala okumala omwaka gwonna. Muyiyeeko ku nnyimba ezitusendasenda okwogera ne Mukama ebifo by'okwagala. Tumwagale tuleme kumukuula bukuuzi. Akantu kaali awo. Internet, social media, omukazi bawe ngali mukubala sente kumacha. Omukazi najja naafukamira. Namugamba, "Wasuzotya no baby." Musajja namutunya namugamba, "Gwe no sente zino si zange." Kati nze kansobera. Ngamba, "Omuntu amubuuza, yaddamu bya sente." Kubanga yali amumanyi. Tanfuka amirira nga talabye ku sente. Amala kulaba ku sente. N'alyoka agwa ku ttaka n'ampita ne baby street. Okitegedde? So tuleme kubeera bwe tutyo eri Yesu. Tomala kubaako ky'oyitamu. N'olyoka mugamba nkusinza, nkugulumiza, nkunoonya, nkuwaana. Abaakulaba ega nti ono n'alina w'ayagala okuyita. Ankuula bukuuzi.
Musinze nebo boli na sente, musinze nebo batolina. Mwagare nebo biba bikola, mwagare nebo biba tebikola. Mwagare nebo biba bitambula, mwagare nebo biba tebitambula. Mwagare munjala, mwagare lekumokoto. Mwagare ngoline ngoye, mwagare ngatolina. Mwagare ngabakufuma, mwagare ngabakwagala. Mwagare mumbera yona, mwagare ngomulimu weguli, mwagare ngomulimu tewali. Mwagare, mwagare, mwagare. Can you please stand on your feet? Kwagala, kwagala Yesu, kwagala Yesu, kwagala Yesu, wasoko kwagala Yesu, kwagala, kwagala Yesu. Kwagala Yesu tuimbe kwagala Yesu wasoka soko kwagala Yesu kwagala kwagala Yesu nange kwagala Yesu kwagala Yesu wasoka soko kwagala Yesu katuanise mikono kwagala Mugambe Gangwagala Yesu Gangwagala Yesu Gangwagala Yesu Wasoko kwagala nze Muwanise mikono jo yogere ebigambo byokwagala Yesu Muwane Muwane yogera kona ye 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 ebigambe byokumwagala The words of love The words of love Tebikukwasa nsonyi Kubanga oyo ye kitaffe ng'omwana bwayogera ne kitaawe Naga my father I love you so much I love you so much Nawe bw'otyo bw'oba oyogera ne Katonda Ayi Katonda Simanyi bwe tuyinza kukitandika newankubadde okukyogerako naye emitima gyaffe giyenje buso olw'okukwagala ayi Katonda obulamu bwaffe bwonna tuwulira tukwagala amagumba gange omubiri gwange ebirowoozo byange omutima gwange ebigambo byange obulamu bwange bukwagala ayi Katonda Ayi mukama sirinayo option ndala yonna egamba toba ninayo kitango omulala sirinayo option ndala yonna toba wano bwe binaagaana nagende walala siri wano olw'ebyo byogenda okunkolera naye ndi wano olw'ebyo bye wankoleredda n'olw'okwagala kwe wandaga emyaka mingi mukama nonfirira mu kifo kyange nofa Kwagala nyo mutima gwange mukama waguwangula I love you from the bottom of my heart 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 Sirifunayo era safunera sirifunayo mulala Gwenyinzo kwagala nga gwe mukama I love you